Ku Prejan Media TV tukwebaza yonna gy'osinzidde okubanga weekumira ku mukutu okola kyamaanyi nnyo. Yes, kyaddaaki President Museveni amaze n'akkiriziganya n'omwami amanyiddwa nga Bobi Wine olw'ensonga nti olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'ayogera ku nsonga y'aba MP okubanga beewa obukadde 2. President Museveni yagambye nti kino ekintu totale ye nga ye ne NRM tebasobola kukkiriza ba MP kubanga beegabira ssente ku ssaawa zino. N'agamba nti obukadde 2 buno babutwale babuwe abantu ba task forces za district zisobole okubanga zirwanisa ekirwadde kya corona so si ba MP bassekinnoomu. N'agamba era ne ba MP abakozesa ssente zino okugula ebintu n'agamba nti tebalina lukusa kugula bintu olw'ensonga nti mu State House oba mu government wabaawo abantu abalina okugula ebintu oba bayite ba purchasing officers. N'agamba abagula ebintu bagenda ba auditinga oba bagenda basaba embalirira buli kye bagula basobole okubanga bakibalirira bategere ssente mmeka ze bakozesa. N'agamba ekintu kino tekiriyo kubanga mu ssaawa ng'eno tetwetaaga bantu kubanga mu kifo ky'okuyamba abantu ate bo ssente bagenda zikozesa byabwe. So omukulembeze ku luno yavuddeyo n'abanga asupportinga ensonga ya Bobi Wine okulaga nti Bobi Wine jjukira y'omu kuba MPs abazaayo ssente zino, ekintu ekyasanyusa abantu, ekintu ekyanyiiza abalala, naye nga kigenza ozuuka nti kintu kyali ky'amagezi nnyo okusobola okubanga ssente zino azizzaayo. Ku Prejan Media TV updates nnyingi ezigenda mu maaso mu ggwanga tujja kuba tuzikuleetera.